Buno buli mu bbanga ki buno obubizi? Emyezi ebiri. Muno mu mmere otabulamu ki? Yeno sisitimu y'omusulo. Zifuka direct ne gujja buzimu kati muno mu gujja muti. N'oguyiwa ku bitooke. Bangambo gukola bulungi ku bitooke. Muganda wange eno nga yagejja eno eri mu kiro nga mmeka eno naye ekuze ekuze eno gye bayita embizi baabo Zino nkoko nganda mbizi nkoko nzungu ono msajja amanyi business kate muno mwali mulundi bwamuki nga ndaba waggulu we zaali zirira nga zituukayo okuva wansi paka waggulu bunawulirako ekiwaliwo sisitimu eyo gye bagamba nti bwe zipama balina bye bayiwamu biwaaza akka wansi mu bukuta kati kitegeeza ziva muli zidda buzzi muno eno sisitimu y'amazzi ga nkuba oba yazimba tanka ya wansi mukanda wa nga tali kubonaabona mazzi enkuba bw'etonnya eteeka buteesi muno ky'ogamba eno tanka eno alina kitereeza kubotereeza kwangu singa kuba kino kitereka amazzi agasi bange pitirivu emiti gikyakola mpola mpola ekitegeeza ne bw'okwata miti n'otakuba makooko kuba emiti gya layiso singa makooko ba naye eno yo empangudde baaba kumpi emalayo olumu muganda wange eno eri mu myaka ng'emeka eno Embizi nnungi muganda wange gundi naye aleeta wanino mu Kenya maama bugenda kuba bulungi bugenda kuba bubizi bulungi nange nkwatako wano nkwate ku kintu kino kubanga kino ekintu kyayitiridde muganda wange mulenzi ako kekaloboozi kuvaamu gwe wenna ekuse kati eyo olumudde kati bwekulenya etandika oyubuka eddiba lino ebeera n'omukadde w'abeera gwe tolaba abakadde akamala.